Praise God, mukama waffe yeebazibwe. Neebaza Katonda olw'olunaku luno olulungi, neebaza Katonda olw'essaawa eno, neebaza Katonda olw'obulamu bwo nange. Ata nkwebaza olw'okuba weefiisizza akadde, n'oweerekereza data, n'obanga osazeewo okutuwuliriza. Bw'agenda kutwegattako, naawe ajja kutwegattako oluvannyuma, mwenna mbassaamu ekitiibwa, mukama abawe omukisa. Amannya mutume Amos Lwabuholo okuva mu Sons of Sunday International nga tubesinze wano South Africa. Baganda bange ne banze abaweereza bonna mu Sons of Sunday babatumidde nnyo era babaagala nnyo. Munzikirize mpitemu programu mpola mpola nga bw'ebeera programu yaffe, programu eya wiiki. Buli lwa Monday mpaka Friday ku 6:00 obudde obwa South Africa, buli ssaawa gye ngenda kwogerako gwe gibalire ku South Africa time. Buli lwa Monday mpaka Friday ku 6:00 ogw'emisana tubeera ne lunch hour. Tubaddemu a bit late, we are very sorry, dakika 2:00. Then buli ekiro 6:00, buli ekiro 6:00 kuva Monday mpaka Monday tulina lunaku lwetumisinga. Tubeera ne a prayer that unveils a new day, oba kiyite essaala etutwala mu lunaku olupya. Then buli lwakubiri 12:00 tubeera ne program eyigiriza engeri gye tujja kuzaamu omwana n'abanga akula ng'alimu embala ya Katonda, akula ng'omuweereza wa Katonda. Then buli lwakubiri 12:00 tubaako ne program Buuza Musumbawo, nga obuuza ekibuuzo kyonna ekyakulemerera, obuuza ekintu kyonna kyatadde osobole kutereezebwa oba kukubuulirwa. Then buli lwamukaaga ne Sunday, buli lwamukaaga ne Sunday 12:00 tubeera ne programu yaffe nga bagiyita Surveying the Word of God. Surveying the Word of God, oba oyinza kiyita kulambula ekigambo kya Katonda, oba gwe oyinza kiyita Bible study. Lwamukaaga yaliwo yali nnungi nnyo, tuli ku mutwe gwa Omwoyo Omutukuvu. Naye yesterday twafunyemu obuzibu bwa network, ne tutasobola kuweereza, naye tubasuubiza ku lwomukaaga ne Sunday bijja kubeerawo. Kati nzikiriza nkugambe nti oli mulungi, era nzikiriza nkugambe gwe just wetunuleko bwoti awo wenyini wuli wenjagala kubuulirira. Katonda yakukola ng'oli mulungi nnyo nnyo nnyo. Toddamu nakugamba nti manya ndabika bubi, oba gundi oli ansinga, oboli ansinza kino. You are the best because you are in the image of God. Kati gwe buli yakugamba nti olabika bubi, abatavumye gwe abavuma Katonda. Teri mulabika bubi, era kankulire mu gwe mwanyinaze, gwe brother, gwe mama, gwe tata, gwe muwala, gwe muvubuka, gwe olabika bulungi. Era Katonda yakutonda ng'alina ensonga, era awo mu ndabika waawo nga bw'olabika bw'oti awo wakwagalira, era buli kimu ekikyo we kiri awo. Kati gwe n'oyagala kweyerusa oba n'oyagala kwekuba empiso ozimbe ebitundu ebimu bibe nga binene, oba oleme kulya nti lwakuba oyagala olubuto lubeere nga mukama waffe yeebazibwe, oba olubuto oyagala lubeere lutono bwe luti olimba ogenda kwonoona, weetoniye olubuto bagende bakulee oyina wetingiringa yaha oba enumba wisp wasp enumba wasp eyo gwe sigala nga bw'oli Katonda wakwagalira Katonda ayina ensonga era agenda kuweereza ebibyo mumuli mwenyini mwenyini mwoli omwami wo agenda kugira ayagala ekyo kyennyini ky'oli omumwenyini ndabikayo omukyala wagenda kulabika anoonya omuntu bw'atyo bw'ali mukama waffe yeebazibwe. Haleluya, njagala kuzaamu amaanyi nga nkugamba endabikayo entunulayo engeri gy'oli bweti bwennyini nakwagala ne Katonda yakutonda bwati bwali mukama waffe yeebazibwe. Yes, zikuzaamu amaanyi togwamu mwanyinaze nga tugenda kusoma ekyawandiikibwa, nsaba abaweereza ba Katonda omuntu akintereyo, nsaba okintereyo kisobole okusomeka n'omulala yenna talina Bayibuli asobole okukisoma. Tugenda kusoma mu Zabbuli 15 Zabbuli 15 okuva ku lunyiriri lwa 15 okutuuka ku lunyiriri lwa 16 Zabbuli 15 okuva ku lunyiriri lwa 15 okutuuka ku lunyiriri lwa 17 mukama waffe yeebazibwe. Mwanyinaze olabika bulungi, Katonda yakutonda ng'oli mulungi, Katonda yakutonda ng'oli w'amaanyi, Katonda yakutonda nga oli perfect. Buli yakujerega, buli yakuyisaamu amaaso, buli yagamba nti tosobola, ate gw'osobola, ate awooli Katonda wakwagalira. Haleluya, yakumanya nga tonnazaalibwa, nga tonnagerana mu lubuto lwo lwa maama wo kigulu, lwaki bwemalamabalama? Mukama ali ku luuyi lwo, mukama waffe yeebazibwe. Yes, njagala kugamba
Oli anointed of God. You are a prophet of God. Or a prophetess of God. Kijukire njagala kutwala emabega. Tuva mu lulyo lwa Abraham. Abraham yali nabi. Abraham yali mukulu w'abaweereza. Abraham yali mutuukirivu. Abraham yaweebwa ekitiibwa ekyokuyitibwa nti ye jjajja w'abakkiriza. Mukama waffe yeebazibwe. Jjajja w'abakkiriza. Naye njagala nkulage tugenda kusoma obuntu leero ogenda kugamba yes, nina akapya kengenda kuwa. Jjajja w'abakkiriza ye Abraham. Taata w'abakkiriza yaani. Who is your father? Taata w'abakkiriza yaani. Jjajja w'abakkiriza ye Abraham. Taata w'abakkiriza yaani. Mukama waffe yeebazibwe. Taata w'abakkiriza. God our father. Our father who is in heaven. Mukama waffe yeebazibwe. Nabbi wa Mukama nsaba onteereko ekyawandiikibwa ekyo atalina Bible asobole okukisoma kiri mu Zabbuli 15:15 olunyiri lwa 15:17 masika Mukama akuwa omukisa ekyawandiikibwa okiteeseeko naye kati njagala bakiteereko n'atalina Bible asobole okukisoma Mukama akuwa omukisa buli muntu yenna akiteekako mbadde ndi ku point egamba jjajja w'abakkiriza ye Abraham kyamuweebwa olw'obutuukirivu taata w'abakkiriza ye Katonda olabye ekitiibwa kye bawa Abraham mu nsi y'omubiri singa tukiza mu nsi y'omubiri sigambye mu nsi y'omwoyo mu nsi y'omubiri jjajja w'abakkiriza bwabaye jjajja w'omuntu bwabaye Abraham jjajja wa Olivia ye Abraham taata wa Olivia ye Katonda kitegeeza taata wa Katonda Abraham tuli mu nsi y'omubiri nkitute mu nsi y'omubiri taata wa Goreth taata wa Goreth bwaba ye Mr. Mukasa taata wa Goreth ye Mr. Mukasa na ye nga jjajja wa Goreth Mukama waffe yeebazibwe jjajja wa Goreth ye Mr. K jjajja wa Goreth ye Mr. K kiba kitegeeza taata wa Mr. Mukasa aba Mr. K Mukama waffe yeebazibwe Hallelujah. So, kiki njagala kugamba? Njagala kugamba nti Abraham yaweebwa ekitiibwa eky'amaanyi olw'okukkiriza olw'ebikolwa bye. Naawe ogenda kuweebwa ekitiibwa eky'amaanyi olw'ebikolwa bye. Bayimba wano nabbi oyo nabbi Goreth yasoma n'agamba nti mbuulira ebigambo byo nze nja kukulaga ebikolwa. Kyagala tukole ebikolwa. Abraham yakola ebikolwa ebirungi. Mukama waffe yeebazibwe. Nsaba ogende mu Bible oje ekyawandiikibwa okiteere wano so atalina Bible asobole kukisomera wano next time asobole kuba ne Bible Mukama abawe omukisa. Ekyawandiikibwa kye tugenda mu kigamba do not touch my anointed. Today njagala omanye are you anointed of God? Are you the anointed one? Wafukibwa ka mafuta ga Katonda. Katonda akumanyi oli muweereza wo oli mwana wo oli muddu we Mukama very good God bless you. Do not touch my anointed ones. Are you the anointed ones? Oli mutu claiming ebintu nga si byaffe munansonyi watemunkoba maye jaluya oli mutu claiming ebintu nga si byaffe Mukama waffe yeebazibwe oclaiminga nti Katonda bankola kino Katonda bankola kino naye kibuuzo kiri are you the anointed of God? Mukama waffe yeebazibwe. Are you the anointed of God? Hallelujah. Mukama waffe yeebazibwe. Nakuba agambye, do not touch my anointed ones. Meaning, somewhere, those who are not anointed, then be touched. Mukama waffe yeebazibwe. Abatali. Hallelujah. Abatali. Bafikwa amafuta bayinza okukwatibwako bayinza okunyenyezebwa bayinza okukubibwa bayinza okutulugunyizibwa naye kino kirabo Katonda akiwadde abatukuvu abatuukirivu be do not touch my anointed one meaning there are those who are not anointed and they are easily they have generated problems I mean they are easily accessed and they don't have any help, they don't have any rescue, they don't have any protector, they don't have any spokesman. Praise be the Lord Jesus. Njagala kubuuza, you're the one. Oli agenda kukuba oluyi omugambe do not touch the anointed one of God. Are you the anointed one? Oyina sooka neweekebera n'olaba oba oli anointed one of God. Praise be the Lord Jesus. Kati njagala kugamba kino kyakwekebera kino kyakwenoonya kino kyakwetegeera omanyi oyimiridde mu kifo ki oyimiridde otya tukoola favor of God upon me favor of God are you of God
before the favor of God comes upon you. You yourself are you of God. Hallelujah. Ogamba, may the favor of God be upon me. May His grace be upon me. You yourself are you of God. Do you love God? Are you devoted to Him? Do you submit to Him? Did you surrender to Him? We do fast in talking, but our actions are very slow. Do Bible Gambia sins. Do not attach anointed ones. Meaning there is a group of people, but in that group there are people who are anointed ones and those who are not anointed ones. So God is preferring, or God is talking, or God is protecting, or God is there working for the anointed ones, not the other class. Then He also said, "Do my prophets no harm." You are not a prophet, you are not an apostle, you are not anything, you are not a singer. You don't do anything at church, even you don't want to dig, you don't want to clean, you don't want to mop the church, you don't want to clean the chairs, you don't even want to take the Bible for the pastor when he's going to preach. You just come with your clothes, with your high heel, the slit is like I don't know where, so these days you are busy forgetting, you no longer want even to put half patties, you don't want to put these small pants that are bigger than knickers, so the slit is this side of the ear. You come very late in the church, you are busy knocking your high heel this so that everyone can see you. Ngokona kakondo buli muntu natandinga navane kumuweza choka nawe ze kusaba ngabo wesangule entuyo ngabo tula wali ngabo boteka kona nosumule nsawo nokibera mu kamera katono nonyenya mu enviri nolyo kana weze bire sisawo noyogero bugambo bwe kirogo mukama afa yebazwe ntibyo liyo muye nate. You were just taking attention of the people, you were busy, you were like an agent of the devil. I'm sorry to say so, but you know the way we do in the church. Why do you come at church very early? Or job denga buchali? No imirire bweru. Why do you wait? No imirire bweru. No tanga kwe simula. No jamu ingato ze wajidemu. No ziteka monsao. No teka muendala. Katino vila o no linda. Abantu wani batandika. Praising team nemaliriza. Nemala kumaliriza. Katigwe no ingiranga wana batude. Mwabe ya awagala nyoku tula mamaso wabalabe. Engato no jikona. No jikonila mo service. No jikonila mo mezida roja abantu. No ole mesa. Kamwafe yebazibwe ke kasira wotegere mukamwafe yebazibwe echa wandikiwa kimu zaburi 15 olinyirirwa 15 mpaka kulwa 17 bachikuteredde wawo ke kasira twetegere oli muweleza okimanyi gwagenda kuweleza. Why do you come late? Oli muchala wo muweleza. Why do you pretend not to be? Why do you do things that are not worthy to be done by Omchala Womweleza? Or you are praising team, Guama Nyogenda leading a Nimba Motendo. You are coming late. Why? And you call yourself an anointed one. And you also want God to protect you because you are His prophet. It's not like that. We have to change. We have to change. To you know, choose our approach. It is about to get more Katonda. Katonda Lumat Nuriana Gamba no Babachi. Mukama wa feyebazibwe. Mukama yebazibwe. Twali tulina omuntu ngugambye gwaba agenda kuweereza lwakuba tebajja kumutegeera nga bwayimba nnyo azina bulungi kati ekitogi kino nakiwanika bwati. Bamutegeerera kitogi ati abantu bagamba omuvubuka w'ekitogi oli tomulaba? Uniform bafana naye oli w'ekitogi ekiyimiridde bwekioyamanyi ate oyo bwakwata akazinda omwana oyo anyenya ekiwata. You are just confusing the church. And in fact, you are confusing yourself, because the elected one will always be elected one. The chosen one will always be a chosen one. He knew them before even they were born. He knew them before they were put in their mother's wombs. So what you are doing, you are just killing yourself. You are just destroying your destiny. You are just delaying yourself. Don't delay yourself on the way. The robot is green. Take your side and move. Leave others also to come and use the robot. Munangi nkugamba traffic lights zase green. Vako kitala genda. Newe mabega waso wole to utilize. Mugaso we kitala. E kitala we chiyote seko hazard. Why are you putting hazard when the car is fine? Move on. Move on. Move on. Move on. Hallelujah. So that omuntu aliye mabega na yaso wole kuje.
oliao bakuswitiza bagala kufumbo omusajja ogamba okyamwetegereza oyagala kumwetegereza ebyenda oyagala kumwetegereza obwongo oyagala kumwetegereza oyagala tolina doctor. In fact, olingaze tewasoma wakola bulungi nnyo n'otuuka nawo P7 awo wetukomanze nawe naye omusajja omusumbu ye omuwala omusumbu ye oluddewo nnyo waliwo gwolemesa mu layini waliwo ali mu kyu va ku kyu mukama waffe yeebazibwe. Do not touch my anointed. Kuva ne leero weetegeere oba oli anointed bw'oba toli kinoonye bakijjawa. Lokoka, leka ebibi. Golowoza bonyo mwenge n'olya chepi. Whom are you lying to? Mubuuze Ananias, what happened n'omukyala we? Bwe batunda ekibanja ne baleeta ssente z'ebitundu ku bigere by'omuweereza. Mukama waffe yeebazibwe. Baafiira awo. Tolimba mwana wa muntu, olimba Katonda. N'ogula ecupa n'ogyesala n'eyokubiri kati n'oteekako chepi. Bakusanga we n'obanga. I'm sorry to use these words. Bakusanga we n'olinga embuzi echuinga kadi. Eriiso nalyo ligulire chepi, nalyo liteekemu chepi, nalyo liriire akuba nalyo lyataaninze byalisobyeko. Mukama waffe yeebazibwe. Eriiso ligulire chepi, ebigere bigulire chepi, oleme kuzunga, omumwa gugulire chepi, like oleme kwogera ebigambo ng'olulimi terukyavaayo. Munnange leka tutereere. Mukama waffe yeebazibwe. Tutereere batuvuge. Bayibuli egamba mu Zabbuli nti Katonda yatuleeta mu neti tulinga kyennyanja. Katonda yatuteekamu obulokozi. Obulokozi kintu kirungi nnyo kasita obutegeera. Abantu bangi babufunyeemu. Mukama waffe yeebazibwe. Tulemeseza omuntu bw'aba njagala kugamba tuleme kusumbuwanya abantu. Tuleme kusumbuwa baba bikulemye. Simbula tambula bireke. Bayibuli ekyogera bulungi mu kubikkulirwa. Gwe ow'omwonoonyi sigala ng'omwonoonyi. N'omutuukirivu asigala omutuukirivu. N'akola ebirungi asigale ng'akola ebirungi. N'omubi asigale mubi. Naye Katonda ajja mangu n'empeera ye eri mu ngalo okuweereza buli muntu kusinziira emirimu gye nga bwe giri. Mukama waffe yeebazibwe. Halleluya. Nze nasazeewo. Tujja kuweereza enjiri oba tuleke enjiri abalala baweereza abasobola. Mukama waffe yeebazibwe. Rather nifate okubanga tubuulira enjiri ng'ebikolwa byaffe tebiringa bya njiri. Mukama waffe yeebazibwe. Halleluya. Halleluya. Ani antegedde agamba amiina? Njagala omuntu agambe aposo nkutegedde. Mulimu bye tukola nga tebikola amakulu. Olemesa Olivia kufuna ku kintu kye. Olemesa Edith okwata ku kikye. Olemesa Goreth okwata ku kikye. Ndi mukubo nemesa nezimbyemu ninga peacock. Buli omandabe peacock. Don't peacock us. Don't let ebyo. Tukooye babisookamu bine byawandiikibwa bye tusoma. Byaliwo dda nnyo nnyo. Sigwa abisooseemu. Sinza abisooseemu. Twetereeze. Kati kigambo kye ekyali eky'okwogera naffe. Kigambo kye tukyalina okwogera bategeere nti twategedde ebya Katonda. Bayibuli bagitubuulidde. Ebyokulabirako tubirabye. Obunabbi tubulabye. Naye tukyali mu ssaako. Tukyali mu ssaako. Neetoloola Yeriko. Yeriko si ye, kigwa yeetoloola Yeriko. Yeriko yeetoloola gwe. Bali bagyetoloola emirundi mukaaga. Munnaku mukaaga omulundi ogw'omusanvu ne bagyetooloola emirundi musanvu Yeriko n'egwa. Gwe yo gyetoolodde emyaka n'ebisiibo eganye wadde kugwako oluggi lumu ogyetolooza biki ebyo? It's because you are not yet the anointed of God. It's because you are not yet a prophet. Laba Yosefu baamutunda ne bamutwala ng'omuddu naye Katonda yali ategese nti wagenda kubaayo enjala era Yosefu agenda kulabika. But no, when Nabi wa Katonda yagambye, if we position ourselves, atene tunoonya Mukama, our God is great. Amosi 4:12 bw'ogisoma. Katonda waffe w'amaanyi. Once you position yourself, atene n'otegeera nti Mukama ajja. Ajja n'ebirungi. Ojja kufuna ebirungi. Mukama waffe yeebazibwe. Waliwo mantegedde. Waakiri kanjogere ne mukulu John Hills Kyobe. Owa eddoboozi ate oyo yeesimbyewo buli muntu yenna amuwa akalulu kasita oba ng'ova mu kitundu kye yeesimbyemu. Halleluya. Mukama waffe yeebazibwe. Obukulembeze buva wa Katonda. Leka mumuweereza obululu ate mumusabire. Mukama waffe yeebazibwe. Kiki kye mbadde ngamba nti we take a position. Gwe lindirira Katonda. Ekizibu kyaffe abalokole ffe abaagala kugamba Katonda ekyo tokimpa mpakire.
bwaba tompa chips mpa muwogo bwaba akyakuwa muwogo atona akaluba nnyo mbadde njagala agonda bwakuwa akonda agonda atona mazzi njagala oli waka wake bwakuwa oli atona wabiti nakuleka nomu kale nompamu olumonde bwakuwa olumonde nomugamba hawakiri wandi mfunido we Uganda bwakuwa Uganda taliyo kale mfunira wa Mozambique bwakufunira wa Mozambique ha singa nombadde mfunide wa Kenya tuina bwe tusumbuwa mukama waffe yebazibwe tuina bwe tusumbuwa aba tugambye na mere zone awena kulondera mukuru John Hughes Jobe owe dobozi na nyine dobozi mbadde nkugamba kimwanyinaze